kusabira tofa mwena muanike mikono katonda kukume olaveku grafitenga uweze ze miaka tano eniada na ambasabira umkisa umaka mugumareko mnunji temufa pastor Justin katona vage na zeni novo zivumumu njagala nyoko na dansi ndi mozingi mbade ya sabo osavire specifically ngaze siwe baansavire pastor just nsavire ayo just katona nyoko gende mgole mikone lindi bro tu sabiraji Justin nekirao kuzina che yesu katusavi mgole mikono Mukama akusabira ndimuro omuwa omukisa omuwangaze omuwa obugagga omukuume nefujja lirekera awo eringi mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe bannange wano ngaaliwo kamera njagala kwebaza abantu mwenna abajja mu konsati yange mu nkuba mwebale nnyo mwebale ddala simanyi wala wengine asanga kamera nyingi wezitya okubebaza era mwebale kujja kuwagira gravity ne gravity nkwebaza wajja mu konsati ey'enkuba enkuba nebakuba nnyo nnyo nemujjula nnyo netutasigaza mabanja mwebale nnyo mwe ddala kuzimba kanisa kama bawomukisa mwebale nnyo obugalo bw'amaani nnyo bwa pasita bugende ndetendete